Ate ye omukulu Bobi Wine yeeyongedde okulabisa General Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Oluvannyuma ate mwattu olw'okuvaayo ku ppeegi ye eya Facebook ate n'atangaaza embeera enguudo eziri ssayidi za wali e Bukomero oba yitayo e Kiboga. Essayidi eyo we wali triangle eyo ffenna gye tumanyi nti bano be bamu ku baabudamya akabinja ka NRA ak'omukulu General Museveni. Era okusinziira Bobi Wine ku by'abadde annyonnyola avuddeyo n'agamba nti olutalo olwa NRA ate mwattu wano abantu we basinga ofiirwa ab'eŋŋanda zaabwe naye laba enguudo eziri ssayidi z'eyo. N'agamba ebifo nga Kiboga, Luweero, Mubende n'ebifo eby'enjawulo mwattu bano osanga engeri gye baabudamya omukulu yandibadde yabajjukira dda n'abatereereza buli kimu naye olaba nabo yabeerabira. N'agamba tetulina kkoowa kubanga ate mwattu tununula eggwanga lyaffe okuva mu busibe obw'omukulu General Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Progen Media.